tugenda geza kugulaba nti ebiseera bikumibwa ate na buli kintu kibeere mu control tusobole okubeera na buli kyetukola kiweesa Katonda ekitiibwa. Njagala okutegeeza naabo nga bakyali mu kkubo babadde bajja nsambyesambyeko kubanga ssaawa yonna abantu bano bamulindwa bagenda kubeera nga batuuse. Mpoza batabaddeko mu ntandikwa twafunyeeyo tubadde n'okusaba tubaddeko n'okusaba wano musomba abaddewoko wano ababaddewo mu kusooka n'abaako ekigambo kyawaako gye tuli era mawulire ge nnina kyajja kudda. Kyokyo tulinamu abasumba ab'enjawulo n'abaweereza ab'enjawulo era twongera okubateekamu ekitiibwa abakulu bonna ab'enzikiriza ez'enjawulo basomesa simanyi oba tulinako okubasomesa tubaaniriza bonna abasheke n'abalala bonna mu nzikiriza zonna tuli basanyufu nnyo nnyini ddala okubanga tuli wamu nammwe era nga muli waka buli kimu kigenda kutambula bulungi. Kwawulira nga tekagize zengeowaniko omukono oga nti kano kambuzeemu nazijja nga tukakola ki nga tukatereeza femwemwe mweffe tubaagala nnyo kale katulindemu obudde si bungi nga bagira batuwa tugiyita mmere y'amatu katonotono nga betulinde.